Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira, mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo otakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza okusobola ebisuule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu bakadde ab'awamu, nsaba tukole ekikkoowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okola era ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Weewaawo, nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa okuva mu bajjajjaffe abaayimusibwa, njagala mbajjukize ebitundutundu eby'obulongo era ebitudde mu bwakatonda obusatu. Ekitundutundu ekisooka kye kitundutundu eky'omubiri nga ye mulongo kitambo. Oyo atambirirwa okusobola okubeera nga ajjukira obutukuvu bwe era nga ye mulongo wa wansi. Ne wabeerawo omulongo gwe muyita Mwoyo Mutukuvu nga y'enjuba yo oba obwakiwanuka bwo obutudde mu mutima gwo nga bukolebwa obwakatonda obw'omuliro. Omuliro ogutookya naye omuliro ekikula kyaffe ekya nnamaddala. Kitegera ne wabeerawo n'obulongo bwe bayita kasowole nga gwe muzimu. Oyo ye mpummumpu efunduukiribwamu obutonzi bwonna era gwe bayita Katonda. Nga oyo aba atudde mu bwakatonda obwamusoke nga ye Katonda w'empewo. Kyovola nno empewo balubaale baziyita mpewo ku lw'okuba nti omukulembeze nga gwe muzimu nga ye mulongo kasowole y'akola ekitundutundu ekyo era ye Katonda abeera ajjudde abeera n'omwenda gwe ogw'omutonzi oba emisambwa gye. Kyovola nti nno okuyonoona lubaale bayonoona kuviira ddala ku bijja. Singa abantu mujja singa abantu mutegeera obukulu bw'ebijja, engeri ebika byammwe bye byonooneddwamu nga basinziira ku bijja, mwandibadde muzimba bbunwe ne mutandika okubeera nga mukuuma ebijja ebyo butiribiri. Owekiba kyetaagisa kuteekako ka kamera mukateekeko, kubanga awo we basinziira okukola hologram ne bawamba omuzimu. We baguwamba nga bataddeko amadagala gaabwe, then ne bawamba lubaale wammwe. Jjukira giri emisambwa n'amayembe b'amaanyi, naye kasita owamba mukama waabwe naye nabo obeera obawambye. Bwe kityo we kiri, kitegeera newankubadde b'amaanyi kyo bwe kityo akazannyo k'obutonzi bwe katyo we kali. W'owamba mukama waabwe, kati nga w'onaagamba nti mu ggwanga w'owamba pulezidenti, obeera omaze okuwamba gavumenti yonna, kitegeera? So n'ebyomwoyo bwe bityo we biri. W'owamba omuzimu n'emisambwa gyabyo n'amayembe gaabwe bonna obeera obatwaliddemu ne batandika kutandika kubeera nga bakolerera gwe abeera awambye mukama waabwe, kitegeera? Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako abaagalwa, yaffe bajjajjammwe abaayimusibwa, abakadde abaawamu. Abaagalwa, tujja okuva eri sseŋŋendo ez'obwaddungu oba mu bwaddungu nga tuyogera n'eddoboozi lye limu, era nga tuleeta ebitundutundu eby'obutukuvu ebigattaganyiziddwa mu ddoboozi lye limu. Abaagalwa, kisoboka kitya okubeera nga tuyogera eddoboozi lye limu? Abaagalwa, kino kibeera embeera ey'okubeera omulondoozi. Kiki ky'obeera olondoola? Ekyo kyonna ekiba kigenda mu maaso mu bulamu bwo ng'oli mu mubiri ogwa ssekiriba kya ttaka, ebyo byonna ebikwetoolodde. Omwagalwa, w'ofuuka omulondoozi w'obulamu bwo, kye kirabo ekibeera kikuweereddwa, era kye kirabo eky'amagezi ekyo ekitudde mu ntegeera ey'ebuziba. Kitegeera, entegeera eyo eyogera naawe mu ddoboozi, era nga bangi bakkiriza eddoboozi lino okubeera ettukuvu oba eddoboozi ery'okwagala. Mu kyannamaddala eddoboozi eryo ttukuvu erikukola ggwe. Eddoboozi eryo buli kiseera liba liyagala liyitemu, nga newankubadde obeera toliwulira. Kino ne kikuleetera okubeera nga weebuuza ab'ewabweruwo, okubeera nga ofuna okumanya n'okutegeera, mu kifo ky'okubeera nga oyingira mu ndaayo n'owuliriza eddoboozi ly'omutukuvu wo akutuddemu. Kiki ky'olina okubeera ng'okola okuwuliriza eddoboozi eryo? Kiki ky'olina okubeera ng'okola okubeera nga ofuna okuddibwamu kwaffe? Era eddoboozi eryo ligamba ki? Magezi ki agatudde mu ddoboozi eryo ery'omunda eriba lyagala okubeera nga liyitamu? Abaagalwa, osobola okulikowoola, osobola okulikowoola, era nga buli kiseera libeera liriwo okusobola okubeera nga oliwulira. Bangi mukaaba ne mugamba nti siriwulira. Y'ensonga lwaki tubagamba musobola okubeera nga mufuna akadde mukkakkane muyingire mu nda yammwe. Y'engeri yokka gye tusobola okubeera nga tubayambako. Tusobola okubayambako nga tulinnya eddaala eryo eribaleeta okubeera nga mufuuka abalabi mu mukwesese ogw'ennanga yammwe entukuvu. Abaagalwa, tekirina mutawaana kubeera nga osaba okuluŋŋamizibwa, tekirina mutawaana okubeera ng'ofuna ng'osaba okutegeera n'okumanya, kubanga ku nkomekkerero ya buli kintu kyonna kiva ku ebyo by'obeera osazeewo. Bikolwa ki by'okola ebyo ebiri bumu wamu n'obutukuvu bwo? Tujja mu kadde kano okubeera nga tubaleetera ebigambo bino, okubeera nga mufumiitiriza ku biki bye musalawo, kibasoboseze okusobola okubeera nga musalawo mu kusalawo okulungi. Naye ate mumanye nti mu nsi mu byaddala tewaliiwo kikyamu era tewaliiwo kituufu. Byonna by'obeera olaba nga ebikolwa ebituufu oba ebikyamu bibeera just bikolwa bukolwa, era ebikolwa ebyo bibeera biva ku kiki ekyo ky'obeera osazeewo. Oli bumu wamu n'eddoboozi eryo eritudde mu ndaayo ebuziba, lisobole okubeera nga likuvuga okubeera nga ofuuka ekyo kye wajja okubeera ng'ofuuka. Mu ngeri eno weebuuze ng'otunuulira mu ndaayo ey'obutukuvu bwo, osalewo kiki ekituufu ky'oyayaanira okubeera ng'okola. Bwe kibeera nga osalawo kutonda ekintu ekinene mu lugendo lwo, manya era weebuuze, mutendera ki gwe nnyina okubeera nga ntandika mpola mpola okusobola okubeera nga ntuukiriza ekyo kye njagala okubeera nga nfuna? Abaagalwa, tubaleka mu kadde kano nga tubagamba nti tuli wamu nammwe, tuli wamu nga kitole, era nga gwe mulimu gwaffe okusobola okubeera nga tubayamba buli kiseera, tubayamba era nga tubalungamya okubeera nga tubaleetera obubaka obufaanagana obubaka buno nga bwe tuleese olunaku olwaleero. Mutandike okubeera nga mwesiga. Mwesige eddoboozi lyammwe eribatuddemu kiki kye libagamba. Mwesige eriiso lyammwe kiki kye libalaga. Era nga buli kiseera tumwenyamwenya ku by'okuddibwamu ebyo bye musanga munda yammwe. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.